Yeah, bane mwena mwena bafanzi bafewe nana nkatulina muongo tuli kumuyigo gwa kaunga. Tujagenda tuyiga buli wamuje tugenda kati nga olwa tuiseko mbakadde bafe nga tuli mukugezako promotinga obokutuka mbitundu yabantu dalala bafanzi bafe je bali abagizi bafe je bali nga tubatukira ko dalala nju kunju tunga tugezako kubera nga tubatambuze ekigambo ky'okubera nga tuyiga tugabana filimu eno tuzikola okubera nga tulaga bwa seruganda tulaga okusomesa nti akatono koyina okagabirako ne muno kati ngera bwe tuli wano mukulu atugabudde tusiimye nnyo tusiimidde ddala namwe abali mu bifo by'ebbeeyi mukatono kamufuna bambi mukwatako mugabireko abantu waliwo bw'osobola kuba ofunye ekyokulya naye muno yakifunye neibawo yafunye naye nga buno obubaka bugende eri yonna gwe kikwatako nti nga 17 December tugenda kubeera ali club ambias nga tuyiga akawunga tukafuna kolo gwa ataakafuna eyakafunye atanakafuna mujenga 17 December omwaka guno gwennyini wali ku club ambias evokesa mwena tubayita nga tu premiering filmu yaffe gye bayita POSHO hunt filimu etabangawo mu Uganda egenda okukola ebyafaayo mu history abamanyi mukimanyi tuline director SWAIBU director Sinani Sentongo nange kumapesa ne ku sound jaje naku zino tuli kumiga gwachi wakaunga tuli kumiga na kusemezi 17 enyako zobwezi 17 December. Wali kukira bandi mas. Kukira bandi mas. Mbaje ko sinye ko panzo. Poso hard. Banda mwije ku poso hard banange jaja la ko wola. Mwije tuna be film yeta book. Tuna kwata kada ku buli muntu buli muntu era jaita. Support talent. Bazukuba batabani bani abawala abako. Jangu ku club ambiance mitwale 3 mitwale 5. Ne mitwale 3 tebo. Banange mwije mbunji mtu wagide. Ambiance eri wali ebukesa. Wabakuli. Kampala. Pazo media yonna egenda kubaayo. Call a friend to call a friend. Peace and love. Asendi sana. Kuna msambu December wali kukilabu ambias. Okuinye mtuwale 3, mtuwale 5, ne mtuwale 3. Hani, na udi yako. Ni yako ni kaba katini, okay? You do not have to worry. Tomorrow I'm going to get a job, okay? Now, katini.